Abali ku Sakata Vibes, mpola mpola no tubadde tutambula, tusangidde omusajja waffe wa piki nga ali awo yeemulugunya lwaki babataddeko amateeka. Naye agenda kuba tunyonyola lwaki ye alaba nti nno kibi nnyo, lwaki alaba nti kirungi nnyo, era be yakawandikayo bali bameka, bamwanguyira, bamukalubiriza. Ogamba otya? Amateeka kirungi okugagoberera, naye bwe gakuyitirirako nnyo, waliwo amateeka agakuyitako obutali bugenderevu. So twandisabye abakulembeze abatukulembera, bakama baffe, mulimu gwaffe ogwa boda boda, yes, obulwadde bwajja, naye bulwadde bwe bwajjira, mu bulwadde buno fe aba boda boda ffe tusinze okunyigirizibwa ennyo. Lwaki oyogera bwotyo? Lwaki njogera bwe ntyo? Buli kakwakulizo konna bakagirayo wa boda boda. Abantu abalala babeerabira, bamanyi nga boda boda yeri mu Uganda yokka. Ate waliwo be batayogererako ddala, abadongo abo tetumanyi oba bali baggula ddi. Mwenno mwatandise okukola. Naye tweyanziza okutandika okukola, naye engeri gye tutandise okukola, tuli mu kukolera mu mbeera etali nnungi. Mbeera ki? Babagambye muwandike abantu bemutwala, just ekyo kyokka? Abantu tubawandiika, naye abamu baba tebaagala, obudde buba butono. Oli ajja ali mu bwangu, waliwo amukubidde, nkuleka ogenda kujjayo endangamuntu, abamu tebayina. Kati byatuzibuwaliddemu. Tubadde tusaba bakulembeze naffe batugondeze mu bukwakulizo obw'omuggalo, naffe tube tukole ng'abalala. Olwo ng'abamaduuka be baggula bakeedizi, bo basooka kubajjako endangamuntu ne NIN number, lwaki naffe? Kyova olaba njogera ekintu ekyo. Tusaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni otugondezemu ow'ekitiibwa mu mbeera yonna esoboka. Tujja kusigala tufollowinga amateeka ago, twambala masiki, tunaaba mu ngalo. Embeera paka naffe ebizibu tukimanyi bibaawo, ate naffe twagala biggwewo, tubeere bulungi, ensi etambule bulungi, naye batugondezemu nga ffe abasajja ba boda boda batugadde nnyo. Tuli bamufuna mpola, piki ziri ku road. Kati abagagga beesiimye, bali mu kuzikima. Bazizaayo. Amayumba bali batugobyemu dda, tunoonya amayumba ne sente tetukola ki? Temulina. Kyokka ogenda kukeera 12, omupoliisi ye ali ku bo bamusasula omusaala, ate gwe gwakeererako. Gwatanafuna. Kitegeeza nti bo ffe tubakolerera oba ffe tukolera poliisi? So tubadde tusaba omukulembeze w'eggwanga otusonyiweko abasajja abo abapoliisi bazibu, batwongerako ebizibu bingi. Ebyange ebyo. Abantu bowandiika, abantu bo bewafunye, abowandiika, kiki kye batayagala kugaba? Kye batayagala kugaba, namba z'essimu. Ebiseera ebisinga abakazi. Mulimu abantu abalimu mu bakuba amasimu ekira, bakubira abasajja. Ababoda mukubira abakazi. Mulimu abagira oluusi n'agyeyambisa ate n'akuba ate N'amukwana. N'adda mu ebyo. Kati ebyo nabyo si birungi. Ate oluusi abantu balina amasimu agatali matuufu, ojja giwandiika ereete n'obuzibu, okubire gw'otamanyi. Webale nnyo. So naffe twagala batuleke tukole nga bwe batulese, tuvuge piki zaffe bulungi. Anaamenya amateeka mbuki? Si ffe tetuli balwadde. Bwe baba bamanyi nti owa boda balwadde, bamukebere, bamujanjabe. Naye baleme ffe batukuba amasasi, batukuba emigo. Ze gwolaba wano bakanzi bakwata piki yange ne aba LDU ne batwala essimu yange n'endagamuntu. Kikakati be bamu bagamba ogende okuvuga piki kwewandiisa olina endagamuntu. Yes. Mu mbeera y'ono omugalo, so batusonyiwe omugalo guveewo, gwe guleeta ebizibu ng'ebyo. Guleeta ebizibu. Ate tebikwata ffe ffeka, n'abo aba mu gavumenti, abali mu gavumenti bibakwatako. Ni oluusi ne biboonoonera nabo. Yes. Ekintu ky'ebbeeyi kino, abantu batambula oba kabbeeyi kakyabatiisa? Kuba we mwatwaliranga ebbiri, kati wannya. Aa, we twatwaliranga ebbiri, era nakati tutwalirawo bbiri. Ate nabo bennyini abaziina ebbiri tebaliiwo. Nabo tebalabika. Tebalabika, abantu batambuza bigere, abamu tebakola. Just abantu bwe babalaba batambula, bamanya nti balina kye balina, naye tebakola, batudde, abamu emirimu gyaggwawo kati. Ku mbeera y'omugalo, so nsaba owekitiibwa Pulezidenti Museveni. Otuyambire ddala omanye nti ekizibu kyajja ate tewali yakireeta ate tewali akyagala. Ayongere kwetegereza ensonga z'abantu, aziwulirize mu mbeera yonna. Waliwo embi n'entuufu zonna azifollowinge, alabe ng'abayamba abantu basobole okubeera bulungi mu nsi, baleme okukaaba maziga. Kati waliwo n'amateeka ge baleese nti temugenda kuddamu kuyingira kibuga. Mugeetegekedde? Ago amateeka abaagaleese sibamanyi, nange mbiwulira, naye byonna mbigatta lumu. Batuggyeko mugalo, batuggyeko mumwaffe abasajja ba boda boda batuyita baana, naye tuli basajja bakulu, tulina abaana, bagamba tulina abaana ba boda abakazi, boda. Tuva mu mafamire. Piki zino tuzigula sente, piki tuzigula malooni, piki tubonaabona nnyo, tukola nnyo n'okusinga abagaga, kubanga omugagga yagenda mu kampuni n'agigula miliyoni 3, naye ye gwe bw'ojja agikuguza miliyoni 10. Ogenda kumala kuzimusasula nga tekyavaamu miliyoni 2. Webale nnyo. Kitegeeza batuleke, oba balaba omulimu gwaffe tegufuna, batukolere emirimu egifuna Webale nnyo. gye tusobola okutambuliramu nabo ne basanyuka. Yes, sir. Kubanga kati naffe ketweyiiza twagala tutereeze basanyuke, ate bakagirawo ddala oba ne bakagoberawo ddala. So nsaba owekitiibwa Pulezidenti, ffenna tuli Bannayuganda, oleme okuwuliriza abo abasajja banene be basinze n'okwonoona eggwanga, bwe weesiga abo abatonotono ate ne boonoona naffe abangi. So kiyinza okuviirako eggwanga obutabeera bulungi. Mwe aba boda mulina omuze ogw'okugoberera bannabyabufuzi. For example, bwe mulaba Bobi Wine wayise mumugoberera, ekyo tekiyinza kubanga y'ensonga evuddeko obanyigiriza we batyo? Ensonga simanyi oba kwe kyavudde, kubanga ekintu kino kyajjidde mu COVID. Naye balinga bantu abakirimu, balinga baali bakigwiridde mbu COVID bwejja nabo bagiremu. Bagiremu. Kati baba batulumya, ffe tulwanyisa COVID kumuwona, ate nabo bafuuka COVID. Kati ffe tulwanyisa COVID, ate abalamu be batufuukidde Abalamu be COVID. Bafuukidde COVID. So tubadde tusaba batuveeko, nabo bayinza okuba balina ebizibu nabo, simanyi. Batuleke ffe twekolere, buli muntu akole asobole okwebeezawo, kuba buli muntu waali ategeera ekyokukola, asobola okuba nga ategeera ne tutambuza eggwanga lyaffe bulungi mu maaso. Kale nakasembayo, stage zammwe zino zemwalinga musasula, musasula buli mwezi, buli mwaka? Tebaba banja stage zemukolerako? Stage zetukolerako tebatubanja, era tweorganizinga nga bamemba ba stage ne tuba nga ffe ne tukola. Webale nnyo. Naye tewali atubanja, ate ffe tulina gwe tubanja nti ajja tuwe sente, ffe twebonaabonera, nobwe tukolako bakukwata ne bakakugjako. Webale. Kale webale nnyo, bali ddala. N'olw'ensonga eyo n'ekyokwagala otugoba, mpulira batuwadde ogw'omunaana ennaku 30. Kyenvudde nkugambye, ffenna tuli Bannayuganda. Bw'ofuuka wa boda boda kirabika mbu oba ofuuse muzibu, naye ffe si ffe abazibu mu ggwanga lino. Tuli bantu balamu n'abantu abalala mwebali abayimpisa, Abatali ba boda. Abatali ba boda nabo mwebali abazibu. Abazibu. Tuli mix, naye ffenna baleme tusosola nti bano ba boda boda tebayingira kibuga. Kakati bo bali mu kibuga, abasuubuzi mwebali, yeno yonna bizinesi ya Munnayuganda. Lwaki abamu ate nga be bamu, lwaki bakkiriza ebintu bino okuyingira e Uganda tubikozese, Ate nga ate babiri bamale mitingo. Babitutulugunyizeeko, Webale nnyo. ate nga tubifuna mu ngeri ya kutuuyana. Kutuuyana. Okufuna empola kikumi kikumi, kyokka bo bali abafuna eri esente, ffe abawi omusolo ze tufiirira. Bw'atuula mu ofiisi faani n'emuwujja ne yeerabamu yekka, tamanyi nti eri wabweru waliyo abakola batya, Ababonaabona. ababonaabona, ate nga gwe mugaso gwe kuba minisita otegeere ensonga z'abantu Z'ababonaabona. z'ababonaabona n'abali obulungi bonna, osobole okubenkanyankanya oziwulirize. Ate okusanga ng'ate gwe otowa order ennaku z'omwezi 30, saagala kulaba ba boda boda mu kibuga. Nze mba nkutya nnyo omutima gw'oba nagwo nga tosoose na kubeebuuzaako mu mbeera ng'eno ey'omugalo. Webale nnyo. Mbadde nsaba omuntu oyo yenna eyakikoze oba akirimu akikyuseemu. Akikyuseemu. Tusooke tuve mu mbeera eno yonna, tubeere buli, kubanga kati baagala tufunisa bizibu bye twafuna dda tetunaba bimaliriza. Webale nnyo. So owekitiibwa, nsaba neyanziza owekitiibwa Pulezidenti Museveni okukulembera bulungi eggwanga n'ebisingako mu maaso eyo. Awo wenkomye. Kale, webale. Mbagaliza Katonda mulungi ow'ensi eno. Amiina. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Amina. Bwatyo wabadde wano ku Sakata Vibes, ensonga zonna tuzireeta all the way buli we tuba tufunye akaganya. Webale nnyo, webale ddala. Mukama bawe omukisa, mubale kulaba Sakata Vibes.